Kulamusiza kandaba akaseera kano. Waliwo kirowoozeza ku nti omwana wazaalibwa. Waliwo ebintu ebimusuubirwamu. Era waliwo ebbanga erituukawo. Wabanga tabituukirizza oba nga tabikoze. Abantu batandika okwebuuza ebibuuzo nti ddala omwana oyo mulamu. Oba oliawo aliko ekikyamu. Okugeza, omwana aweza emyaka esatu nga tatambula. Batandika okunoonyereza ekimuviiriddeko obutatambula. Naye ate nga waba yakazaalibwa n'atambula, kitegeeza nti aliko ekikyamu. Kikyengezaako okutegeeza mu kino nti buli bbanga ly'otuukako oba buli myaka gy'otuukako waliwo ekikusuubirwamu. Wali owuliddeko statement eno egamba? Statement egamba nti omuntu wa myaka asatu naye yeeyisa ng'omwana ow'emyaka abiri oba yeeyisa ng'omuntu ow'emyaka ekkumi. Kitegeeza ki? Nti mu bulamu buno buli myaka waliwo ky'olina okukola. Buli bbanga mu bulamu buno waliwo ebikusuubirwamu oba ebituufu ebirina okubanga bikolebwa. Kale w'omukwano, fubanga nnyo okulaba nga okozesa emyaka gyo bulungi nnyo nga togyonoona. Wali ojjukiddeko nti ebiseera eby'emabega bwe twali nga tukyali bato oba nga tukula mu masomero gye twayitira, tweraliikiriranga nnyo enkula zaffe. Oboolyawo abantu ne bagamba nti gundi oyo alina amabala ku mubiri, ekyo nekikweraliikiriza. Gundi oyo amagulu matono, gundi oyo talina kabina, gundi oyo entambula yembi. Naye waliwo eddaala ly'otuukako mu bulamu ng'ebyo tebikyagasa. Okugeza, bw'oba okyali myaka asatu nga weeraliikirira nti amagulu go matini, oba oliko ekikyamu. Bw'oba nga oli myaka asatu mpaka waggulu ng'okyeraliikirira nti oba tolina kabina, oba oli mumpi, oba oli muwanvu, obaako ekikyamu. Ekituufu kiri nti waliwo emyaka gy'otuukako n'okkiriza n'ogamba nti bwe kyajja bwe kiri sikirinaako buyinza. Bulamu buno ebintu by'otalinaako buyinza olina obirekera Katonda n'ofokasinga ku ebyo by'olinako obuyinza. Okugeza, n'otwala obuvunaanyizibwa buno obukozesa bulungi nnyo. Kale ow'omukwano, mu bulamu buno ng'okula, fuba nnyo okulaba nga okola ekyo ky'osobola. Ky'otasobola kirekere Mukama. By'otasobola kyusa, bireke. Ebyo tebijja kyuka kubanga tobiyinaako buyinza. Tolina buyinza ku ani yakuzaala oba ani ataakuzaala, ani gwe wali oyagala akuzaale, ani gw'otayagala akuzaale, oba wali oyagala kuba munene oba muwanvu. Ebyo byo biveeko. Bw'obanga olina emyaka asatu mpaka waggulu, ebyo bireke. Eyo tolina kuba ndowoozayo. Wabula ebbanga eryo olina okuba nga ate olina b'olowooleza nga teweekulembezanga ggwe. Ng'olina b'okulembeza, okugeza ab'enju yo, abantu abakutunuulidde. Mukama akuwa omukisa ng'okirowoozaako.